إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. ونمرك تندرز الله تبارك وتعالى نكسر إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سبع الله تبارك وتعالى أتوي أكتجر يتسمى إن تجر يابيو إن توف إتوف تسوساو مسمو غشيخ وفي عبد الناصر كاتريكا وابديكو نتوزاكو لمي الوربو سمانيو با تباتي تكوية نيو أولابا ماتبانغا ويمتيو مبارو وليسا تشيرونجي انتي وغوليا مباتي مكوية شيخ نيتو ميبازا ومري موغوة تيندو وغوغوكورا جزاه الله خيرا. كاتي دخولا في لب الموضوع مباشرة وكيينجلا متنيوزي ekyomu somo obuterevu nga tuyingira mu kinyuzi ky'omusomo obuterevu kubajjukiza nti tusoma lulimi Luwarabu naye ng'olulimi olwo Luwarabu lwe tusoma ku ttabi erikwata ku gulaama oba amateeka agafuga olulimi Oluwarabu naye ng'ekiruubirirwa kyaffe si kugamba nti kandusome ng'ende gindi bampulire nti ndwogera nnyo eyo niyo ebambi wabula kandusome ntegeere Qur'ani kandusome ntegeere hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam kandusome ntegeere ebigambo by'abamanyi ebyogera ku busiraamu kyekigendererwa laisa illa tiwali kitali ekyo hozi omutwe omukulu gwe tusoma baguita almansubatu min alasma'i amanya akafatha mulimi Oluwarabu omulundi ogwayita ndoza twasoma ku alistithna mbasira bitte oba atamyiz ahadu alithnain ekimuko bibi atulinako olwaleero biiznillahi ta'ala tugenda kusoma ku kyebayita almunada المنادى غالينيا ليا فتحة مولينيو الوربو نبي توالبا الحال غالينيا ليا فتحة مولينيو الوربو نبي توالبا المفعول به غالينيا ليا فتحة مولينيو الوربو كتوكي نقصو ماكو المنادى يالبا داشي تا النداء وكوولا نبي وزاتو غامان توكي نقصو ماكو التمييز naata tugamba almumayizu yali gamba tugenda kusoma ku anida ngabu ya gamba tugenda kusoma alistithna naata tugamba tugenda kusoma ku almustathna na ye yamanyi bwatetekanye ebigambo niyo ogamba tugenda kusoma ku almunada kijjayo nnyo amakulu okusingalo yali gamba tugenda kusoma ku anida kati almunada kiba mu kigambo anida okkoola buli lulimi balina bwe bakoowoola be baba bayita ni wano kye tugenda okusomako tugenda kusoma ku akoowoolebwa nti akoowoolebwa liba linnya lya fatiha wane Uganda mu Buganda oba olina omuntu gw'ogenda okuyita omukoowoola walu bye tweyambisa okkoowoola newankubadde annavim omutesitesi w'ekitontome kye tusoma mu nahawu ye teyabireeta naye ndabye nga it is very interesting okubanga tubireeta era tujja kusoma ku adawatu al annida ebyeyambisibwa mu kukoowoola lulimi Oluwarabu lulimi Oluganda bw'oba oyagadde okkoowoola omuntu oyinza okugamba owange oba n'ogamba abange olumuntu manyi ogamba abeeno olumuntu manyi n'ogamba wuwu oba ekigambo wuwu tukikozesa waffe Masaka yokka naye nga waliwo oluyinza okukoowoola omuntu n'ogamba wuwu otyo kati ebyo babiyita adawatul istifham
ebyeyambisibwa mu kukoowoola. Kati mu lulimi Oluwarabu nabyo tubirina ebyeyambisibwa mu kukoowoola. Naye Ummulbaabi, maama ow'omulyango mu nsonga eno, mu bye tweyambisa okukoowoola, ye nnyukuta ya ya. Era y'ensonga lwaki tugamba ya Muhammad, owange gwe Muhammad. Ya Fatima, owange gwe Fatuma. Ya Nuhu, geraageranyizaako ebisigadde. Eyo ya bagita harufu nida, nyukta ya koowoola, oba adayatun min adawatin annida, kyeyambisibwa mu byeyambisibwa mu kukoowoola. Mulowooza nnaabibagamba byonna n'ebimalayo. Naye kambaweeyo n'ebirala kale nga bibiri. Ng'oggyeeko ya nga yekwatira ebyeyambisibwa mu kukoowoola bbendera oba mmendera, waliwo ne Hamza, ekyokulabirako singa oyagala kukoowoola Zaid n'ogamba Azaid, Azaid, kiwulidde ekyo? Aghliq an-nafidha, galawo eddirisa. Azaid, iqra al-kitaba, neyo a mwana wattu, neyo harfun min harufi nida oba adayatun min adawati nida, kyeyambisibwa mu kukoowoola. Bawoyo n'ekyokusatu, ai ai, okimanyi nti nakyo kyeyambisibwa mu kukoowoola mu Luwarabu. N'ogamba ai Ali, owange Ali, naye twakwata nnyo kigambo ya tulowooza nti hiya al adatu lwahida, kyekyeyambisibwa kyokka obwa nnamunigina min adawati listifham, min adawati nida mu byeyambisa mu kukoowoola fi lughati al-arab, mu lulimi lw'Abawarabu. Nesi al si bwe gutyo bwe guli. Ali nno Abawarabu nga tetugenze wala tuli bino tulibisoma nga tuzzeemu okuula olumbugu. Bo Abawarabu bayina n'ebye beeyambisa nti kati bwe weeyambisa kino oba okoowoola ali kumpi, ate bwe weeyambisa kino oba okoowoola ali ewala. Ate ekyo kino ti kitegeeze nti waliwo bye tweyambisa okukoowoola naye ng'okoowoola ali kumpi, waliwo bye tweyambisa okukoowoola nga gw'okoola kw'okoowoola ali wala. Ebyo tubirindikiriza bwe tulidda mu kitabo kino. Ate waliwo mwana wattu weeyambisa ennyukuta y'okukoowoola nga ya, n'oyongerako erinnya ayu ayuha, ng'abadde musajja. Ya ayuha rajulu, bino ono teyabireeta wano naye njagadde okubisiinyaako. Ya ayuha rajulu, owange gwe omusajja, ng'abadde omu. Mwana wattu ne baba babiri noga ya ayuha rajulani, abange abasajja abo ababiri obanga bangi. Ya ayuha rijalu, abanga basajja oba abadde mukazi n'ogamba ya ayatuha. Ee Allah yagati ya ayatuha nafsul mutmainna, kuba annafsu mu Luwarabu onnithat, nafsu ekitegeeza omwoyo gwafuulibwanga mukazi newakubadde tegulikota ey'ekikazi. Ne Allah nga bw'atugambye ya ayatuha, ne bwe baba babiri ya ayatuha almar'atani, ne bwe baba bangi ya ayatuha nisa, bwemubaleetedde laisa min babi tarafi alilmi, si mu ngeri ya kwejalabiza mu irimu, walakin min babi listifada, kibaleetedde mu ngeri ya kuganyulwa kubanga sahibu hadhihi an-nuthum, nyini bitontome bino, ikhtasaraha, yabifunza ebyo byembagambye, teyabikoonako walau bil ishara,
yadde mwana watu n'ogamba nti kale abisongeko obusonzi. Kakati nga sinayingira mu somo butereevu ekyo njagadde mu kitegeere ekigambo kitya. Bwe tuba tukoowoola waliwo bye tweyambisa mu Luwarabu okukoowoola nga mu Luganda bwe tubirina. Mu Luwarabu tubirina ne mu Luganda tubirina. Mwana watu ne mu Luzungu bw'oba okoowoola omuntu okozesa ekigambo OH nga zeeze ennyukuta zaakyo O Muhammad obategeeza owange gwe Muhammad ya Muhammad owange gwe Muhammad n'olwekyo lulimi lulina adawatu nida lyeyambisibwa mu kkoowoola. Naye mwana wattu kino mukyetegereze bulungi abampuliriza nti buli lw'okoowoola ebintu bisatu biteekwa okuba nga bimaze kutuukirirawo. Ekisooka agenda okukoowoola ateekwa okubaawo bw'ogamba otya nti gundi akoowodde nga taliiwo. Era oyo akoowoola bamuyita Al-Munadi akoowoola. Ate era wateekwa okubaawo akoowoolebwa gwe bayita Al-Munada akoowoolebwa. Oli yakoowoola Al-Munadi akoowoolebwa Al-Munada. Ate ne wateekwa n'okubaawo ekyokusatu adaatu nida al-adaatu allati istakhdamnaha fi hadha nida kitweyambisiza mu kkoowoola kuno. Ithan kai yatawaffara annida okuba nti nida etuukiridde la budda an tatawaffara tilka al-umur athalatha ebintu ebyo ebisatu biteekwa okuba nga bituukiridde. Mathalan wujudu al-munadi kubeerawo kwakoowoola wal-munada n'akoowoolebwa wa adaatu nida ekiweyambisa mu kukoowoola. Tukasooka ekiweeko ekyokulabirako singa ngamba ya Muhammad ati ne nkulekera ekibuuzo ku mmeeza nti nzigiraamu nkuwuliraamu ebisatu ebyo bye mmenye nzigiraamu adaatu nida kiweyambisiza nga okoowoola. Bw'oba muyizi ali fatinon omulabu fennyo ali alert ogamba nti yeya awo nga tukatiikinga nti okatuusa. Leeta akoowodde ye Nuh kubanze ngambye nti ya. Leeta akoowoddwa ye Muhammad bangambye ya Muhammad masha Allah. Ozine kano niwankubadde nga sikalina kakwate nnyo ngambye nnyo naye nga kalinamu akakwata akatunu. Okkirizibwa mu lulimi Oluwarabu mwana wattu ekyeyambisibwa mu kkoowoola n'okiggyako ng'olumu okizimbidde ku mbeera nnyingi. Ekisooka gw'okoowoola ali kumpi n'ogamba bugambi nti Muhammad gw'ataakuliraanye oyinza oga nti owange Muhammad ng'akuliraanye oyinza ogamba Muhammad genda okolera eki. Era ne Allah tabaraka wa ta'ala olw'okuba okumanya kwe kuli kumpi naffe n'okuwulira kwe waliwo lwe tumusaba nga harufu nida ogiggyeeko n'ogamba rabbi ghfirli ekyali badde ya rabbi n'ogamba rabbi ghfirli ayi Allah sunywa wali walidayya ne bakadde banga babiri warhamhuma kama rabbayani saghira basaasire engeri gye bandiranga ndi mwana muto. Kakati bule tukoowoola Allah tuteekako ya nedda olulwo okoowoola Allah mu butuufu nga totaddeeko nti ya rab n'ogamba bugambi nti rab akonako njagadde mukategeere. Kakati ebyo nga tumaze okubitegeera kati wali kitugaana kuyingira butereevu mu musomo gwaffe ninjagala mube alati nnyo kubanga fihi ba'd min al-ishkal gulimu obuzibuzibu. Atandika n'agamba nti babu al-munada mulyango omuli akoowoolwa ninga titwerabidde tumuyunga ku main topic gye tusomako ey'amannya agafatha kati kitegeeza al-munada noona akoowoolwa agenda kuba wa fatha
وبارك الله فيكم وكجكو مبيرة زتنا نسمعني رواتي أمتون توميون أتي أكو وروا نتوكينا مساكو ضمة سمعني رواتي ويتاند كيراكو نينغا أتي تسمى كمانيا كفتحة سنغانا لي نزين دي مونغاتوزي نالي سوسي كولي تابي أكولا بيراكو بيأكو وروا نبكي ويتمساكو فتحة وفن مانين تيري تانغي تيكي دي انجاو إلي غامبا chukujako mumbera zino akowolwa ye tetumuteka kufatiha. Neye watu wa yagamba. Yagamba wati. Omuliango muli akowolwa ama kurungo wa fatiha. Yagamba inna ilmunada. Mazimu omuntu akowolwa. Mazimu omuntu akowolwa. Fil kalami. Mubigambo. Amakulu mubigambi evi ogerwa. Nogama tiyo wange Muhammadi. Owange Taha. Mazimo mtu ya korwa. Ya ati khamsatu anwain. Ajira mubika bitano. Nuza anwain mchimanyi bievika. Wechiba chimu. Nawa type. Era nawa. Kiba kitegeeza ebintu abitadde mu types. Era oyinza okugamba omuntu ya ahi nawwi ttaama emmere gikyusekyuseeko ebeere variety. Idha akalna alyawma almawza mathalan leero bwe tuba tulidde matooke itbakh ghadan enkyafumba addaqiqa akawunga kyakulabiraku nawwi era al-umuru al-mutawannawi'a kiba kitegeeza ebintu ebyenjawulo n'omuntu n'akyukakyuka omanyi ogamba nti lakin tatanawwa'u anta tatanawwa'u weekyusakyusa leero n'ogira mu type gundi tatanawwa'u tanawwa'a al-harba'i weekyusa kwa nawuluvu kwetuula ku bakkala awo njagala tugaziwe bugazi mu Luwarabu naye nga akali patinet kuchetuliko mazima akowolwa mu bigambo ya ati khamsatu anwa'in ajira mu bika bitano lada nuhati eri bannannahu eri bannannakurama annuhatu be bannakurama ngabanji bwabo mu mwana wattu togezanga no muita nuhatiyun a bwabo mutumita nahwiyun nah hanga eriko sukun nahwiyun munagurama waliwo ebigambo bitwogerera ku bituuti ngabo muli bawalimu naye nga obivuddeyo bubi ekyokulabirako wali owulidde agambye nti bannange bidiatu nga ziyitiridde naye ani yakugamba nti obungi bw'ekigambo bidiatun kiri bidiatun mu mazima kiri bidaun bidaun kiri ani kiri bida'un ukiita bida'atu obusobezza unaga ati munannahu bamuyita nuhatiyon una abosusuki ya munsi nayo nze obutafuna kugoberera n'olwekyo agambye lada nuhati eri bannyini lulimi bannyini kurama idhan ba'da istiqra'ihim oluvannyuma lw'okusoma kwabwe kinnakimu wasabr n'okufefetta olulimi oluwarabu ikitashafu baakizuula anna almunada fi kalami nti yenna abaakowoddwa mu bigambo ebyogerwa mu luwarabu yati khamsatu anwa ajira mu bika bitaano si mukaaga si bina amakulu tibyeyongera ku bitaano ate tibikka ku bitaano bitaano masha Allah kakati mwaka zindara bitunye nyore. Agambi. Al-mufradu al-alamu. Thumma nakira. Atiawe ya katubo lilako bibidi. Al-mufradu al-alamu. Thumma nakira. Kwa ganti al-mufradu al-alamu. Abate geza. Tibana angi ngenda kunye nyora chenjo gede waku. Edamu kuchinye nyora mbagamba.
نتي المنادى أكوروا سوكا ي المفرد مفرد جاتي فنرانغو غاما تي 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 سينجولا نينجا كوا كاني زاون تي وانو سي تي تي سينجولا أماني بولي آتي يوناجيو بوسوما وفيلدي يوناجيو بوسوما Mwinzo kujira mwe chigambo na inge chigambo echo chizene chuwa makuru malala. Ngabonage na mufildi endara, wama idani endara, wama ati endara, wama ufani endara, nga chijia kuwa makuru malala. Katechokuna vila kwa banji na sike chigamba li mufrad. Ngabuwa hawa tegeza, echintu nga si jamu, atenga si muthanna. Makuru techili mukururo, atenga si bibiri. Omuntu n'alowooza nti wana al-mufrad kye kitegeezebwa. Njagala bagamba nti nedda si kye kitegeezebwa. Wano ekiyitibwa al-mufrad, ekiyitibwa al-mufrad wano, kyekyo kyonna nga laisa mudaafan, nga si mudaafu, wala shibuhu al-mudaafu, ng'era tekyefaanaanyiriza mudaafu. Tulia jafumbu za mudhafu chechi. Aine chifaranyiri za mudhafu chechi. Aurutalu rujakubalu ze. Kumachi jakubangi chilaga. Nti. Waluo. Biweta agukola muri visioni. Wengo fiti ingira dara. Umusomo kwa feguno. Nienga sija bako togera. Chiba nyonyo detu wano. Chiba italimo frat. Tochituala antichalichi wa makuru nti. Ngerinya sija mao. Oweri nyanga simu tanda. Kasoke unkuwe vyo kula vila kuu. Okumanya dala. Yali tategeza ati al-mufrad erinye riri singula. Kubanga singali yali ategeza chali wate chitegeza ati erinya eriri mutanda. Nga bintu biri biviri. Obabiri jamu. Tipio tibigenda ko. Harufu nida. Ere erinye eri unetulita al-munada. Kasoke mbawe vyo kula vila kuu. Singa tuga amanti ya zaidu, wange zaidu, elio linya lya mungu omu. Ne singa babade babili. Aa, kono chali chitegeze linya, nga si mudhafu, atela nga si shibuhu al-mudhafu. Al-mudhafu wa shibuhu al-mudhafu, tujabiwa wakibi okula vila kumbasu. Nemba dengeza kubagati, kumanya lita tegeza sinjula, Singaji yali ategeza chali made chitegeza chali muthanna la yunada nti ebintu nga bibiri tebikowwa nesikirizi bwagati ya rajulani abage mu abasajja ababiri singali mufrad chali wano chitegeza sinjula obwe chintu ekimu chali made chitegeza nti ebingi ebiri mu jamu oba mu kuloro tebikowwa abafe sobola gati ya muslimuna abage basilamu Tuloku banzikirizibwa ko ole bibiri tia rajulani abanga basajja mwe ababiri oba ya rijal abanga basajja abangi kiba kitegeza wani kigamba al-mufrad ekyajjanga kiwa makuru gasinjula era insonga lwaki kugambi ti misome ejenja olujja kusanga ekigambo nga kyawukana nya makuru ojja kusanga man mu lulimi olulimi oluzungu nga kitegeza musajja Unasuma science, man ngate chitegeza muntu. Iroja kusanga, man was created from soil. Khuliqa al-insanu min turabin, wa min ardhin. Omuntu yatonde wa mutaka. His gender regardless. Ngate tutunulite kulalie. Pamuita man, uruzungu. Kati anene wano mumuso mungu mungwe njini okoluwara kwa nahawu. Mufuradu chisin o chwe amakuru kusinzira ku topic jobo somako. Katu wanubo tuwanga tu somako topic ya al-munada uba nida. Nitogira kul mufrad. Ate tuba tutichua makuru nti chintwe chidi singula. Wawula tuba tutichua makuru nti eno teba mudhafu. Era teba shibhu al-mudhafu. Al-mudhafu wa shibhu al-mudhafu tujabira bawase. Ati agami tal mufradu la'alam. Erinya. Eriyo bwa namunigina nesi makuru gali nti sabiri oba sasa siga singawo al-alam ngateri awananye proper noun
wali kiyise singular proper noun. Naye nga singular eno sikulaga kigambo tikimu nedda. Al-alam kitegeeza erinnya ery'obwannannyi proper noun nga Nuh, nga Zaid. Kati al-mufradu al-alam ajabituwako ebyokulabirako wansi. Naye nga bwe mba nga njagadde okukikubbirako amangu nyinza okugatta ya Zaidun. Era kye nabagambye nti lwaki amannya agafatiha sige yasookeddeko. Kuba wano tokkirizibwaga nti ya Zaidan. Naye mwana wattu newankubadde liriko dhamma nti ya Zaidun, naye ogenda mu buziba bw'olulimi Oluwarabu tugamba nti fi mahalli nasbi. Erinnya eryo newankubadde ng'olaba nti lizimbiddwa ku dhamma n'eriri mu kifo kya fatiha. Lwaki almunada akoowolwa aba mu kifo kya fatiha? Kino kikulu nnyo era bw'oba obadde olina ky'oliko kiveeko okitegeere. Kyava ku ki almunada akoowolwa nga ya Zaidun newankubadde aliko dhamma naye ne tugamba nti fi mahalli nasbi ali mu kifo kya fatiha lwa nsonga nti ya eno ekolanga ekikolwa ky'ogamba nti ad'u nkoowoola. Bannange bwe mmala okugamba nti nkoowoola, gw'okoowoola tolabanga aba mafuulu mbihi, tolabanga yabaakoleddwako ekikolwa ng'ate mafuulu mbihi aba wa fatiha. Olw'okuba bwe gutyo bwe guli kiba kitegeeza buli lw'ogamba nti ya oba otegeeza nkoowoola, oba otegeeza unaadi nkoowoola, oba otegeeza ad'u nkoowoola, kyova olabanga erinnya eriddako liba lya fatiha. Oba kale fi mahalli annasbi bisobola okuba nga liri mu kifo kya fatiha newankubadde oyinza okubulabako dhamma kati nga ya Zaidu tujja kiraba lwaki ekyo kiri bwe kityo. Era nga bwe twagambye nti osobola okweka harufu nida ne tujja kirabira ku al ismu al mudhaf thumma oluvannyuma lw'erinnya eryo al mufradu al alam nga ya Zaid eriddako annakira. Erinnya erya nakira nalyo bwe tubanga tulikoowodde liba lya fatiha era kyekika ekyokubiri min mansubatil munada mumanya agooya akoowolebwa n'aba wa fatiha. Erinnya erya nakira oba erinnya erya nakira liirwa kitwale eti erinnya lyonna lyonaasanga nga liriko tanwin nga rajulun, nga imra'atun, nga qalamun, lyeryerinnya libayita erya nakira. Oba oyinza okugamba eritaliko alifu ne lamu ebe shamsiya oba kamariya nga arrajulu oba alqalamu. Kasoosanga erinnya nga tiririko alifu ne lamu oba nga tiririko tanwin mbaga liriko tanwin ng'omanya nti eryo linnya libayita nakira. Kaso nnyongero kabannyonnyola erinnya bwe libaako alifu ne lamu tokezanga n'oliteeka toko tanwini enkomerero arrajulun. Nedda oba ogasse atta'rif erinnya eryo ogamba nti ma'rifa limanyiddwa ate n'olitabika ne attankir ogamba nti liri nakira tirimanyiddwa ate ng'ebyo bibiri tibisobola kubeera mu kasero ke kamu. Ekimu kivaamu ekirala ne kisigalamu. Nga bw'otasobola kugamba nti rajulu totaddeko alifu ne lamu lwaki toteekako tanwin gamba rajulun rajulun oba arrajulu. Bwe tugamba nti arrajulu ne tuteekako alifu ne lamu obanga ayogera oluzungu n'oteekako the gye bayita definite particle owalaba bagita adat atta'rif ekyeyambisibwa mu kulaga nti ky'ogenda okwogerako kimanyiddwa. Singo ze mu bantu bangi batudde awo n'obuuza where is the man aina rajul oteekako alifu ne lamu kitegeeza omuntu oyo aba amanyiddwa eitha abadde wakoze naye endagaano kati kitegeeza aba amanyiddwa. Bw'oteeka tanwin ku linnya tugambe toliteekako alifu ne lamu era ekyo kitegeeze omuntu ekintu ekyo kiba tekimanyiddwa. Alamun
جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. نوغامبا. A man came to the prophet, peace be upon him. Mugambi, a man. Eno, a. Ye koranga tanwini walinti echintechimanyi duwa. Nebo gant, jaa arrajulu. Siwa chitegeza. The man came. Bona ganti ve chitegeza. He was previously mentioned. Dhukira sabekan au anifan. Mabiga kwa ya yuge duwa ko. Nocho wanunjagante kupategeza nakira chichi. Thumma ulfanyima. Annakira. Irinye rya nakira. Nga rajulun. Rajulun rinja jan nakira. Nogamba. Ya rajulun. Katiriye bade alam. Bade proper noun. Ndewa no alam. Chitegeza ma. Chitegeza proper noun. Ya Zaid. Ya Muhammad. Ya Nuh. Aten nakira. Liba rinja. Nenga chidiri kwa alfu nila. Aani ntegeza. Aliku nakira. Wagami denti ntegeza. Aani biha. Chentegeza na yo. Chentegeza munakira. Hey. Wachachi atakome kutia nakira nako mao. Wanga nakira za habikami bili. Wawa liyo bisomieko. Wawato bisomangako. Atogena bisoma lero. Oyagara toyagara. Nakira za habikami bili. Waluwa anakira. Almaksuda. Yivaita nakira. Ngechitu. Kale erinya libadde tirimanyiddwa nenga gwe kyogenderedde ogambi ya rajul nenga gwe kyogenderedde omumanyi gwotegeeza omumanyi waliwo ne annakira gair almaqsuda nakira nga si gyogenderedde era mu njatula nakira gyogenderedde ne kyotagenderedde ng'abadde munaada yakowolebwa waliwo Omu kwa bababili nga putunaraba. Wanaba wakthamma. Ya rajul. Ya rajulun. Atu walun wanaba wafatha. Ya rajulun. Nga putunachila babili. Aani biha. Kwente chentegeza ni nakira. Almaksuda. Nga nakireo yukogendu kogera kuku. Kogendere de dara. Togendere de. Nga putugama anti nakira teku atakuomu. Ya rajul. Wage msajja. Nebu, ahinzo kubanga haitaona huomu wati. Nogan, ya rajul, ewajita nakira tulmaksuda. Nakira na inga, ogende li doyo, gojo ogendeko. Kubango mwraba, haitao, siba anji. Nolio kogamba, ya rajul taala, musajja jangu. Ya rajul, la tusirai filmashi, musajja topa kukidira, toyangu iliza mkutambula. Nolochi waluwa annakira, jibaita almaksuda, ni annakira ghayra almaksuda. Katuwa na agamati, nakira jentegeza almaksuda, iye yunga, ni wankubateba de nakira nenga kuyu kubato genderete, almushtahira, yachake nyo, leda nuhati, eriba nalulimi. Kakati, yewe waba agamiti yachake nyo, eri common, wana almushtahira tegeza, eri common. Eri famous ennyo yamanyi wabuli muntu gobunaba ngobadde tojimanyi kijja kuba kitegeeza joli teyachaka olw'ensonga emu obwe ddala naye munnalulimi wanatugambye nti ntegeeza nakira nga niwankubadde nakira kitegeeza ekitategeerekeka naye nga gw'oyo gw'obadde otegeeza nakira ya almushtahira eyachaka ennyo emanyiddwa tugende mu maaso kakitegeeza Munada agabu ya tukambi za wikabi tanu katia utu wakafuna o. Munada za wikabi vili. Tufunya almufradu la alam. Netufuna anakira tulmaksuda. Tojikomi angawo di anakira. Ejakuberi mu'umum. Generality. Enduli. Enjogira yawamu. Gama angat almufradu la alam. Wanakira tu almaksuda. Ile nakira tulmaksuda. Njibanyo nyote. Nchuwe ya ambisari nyanga nakira nti rajulun. Nenga kwebotegeza ya rajulun. Ilanja galu baga amati. Uyumuteka kubamba. Ya rajulun. Wange msajja. Ya zaujatun. Wange mchara. Ngedala. Tukhatibu man huwa amama. You are addressing somebody who is in front of you. Oyogiresi gajana muntu wakuli masu. Usogulu kwezi sako.
omukozesaako erinnya erya nakira ya rajulun ya imra'atun ya zawjatun lwaki kubanga maksuda bw'ogenderedde kati nga tukyakomyawo tusomya al-mufradu al-alam eba ki eba munada ne nakiratu maksuda na eba munada ne tujja kulaba fathi egenda ketya nga ate tugambe ya zaidu tugambe ya rajulun tugende maaso ebyajja bitunyonyola thumma ta kitegeeza ati ate oluvannyuma lw'ekyo thumma ta kitegeeza ki oluvannyuma lw'ekyo bwe wali okirabye okisanzeeko ekitali thammata kitegeeza hunaka awo naye kino kiri thummata kitegeeza oluvannyuma era ne bw'ogamba thummat oba mutuufu ne kano kakakutegeeze newakubadde wano tebakitunnyonnyola baatugamba nti w'okozesa thummata kino ky'ova okwogerako kiteekwa okuba nga kibadde kikazi oyinza okugamba ja'at fatimatu fatumazze kati olw'okuba fatuma mukazi oba oyagala okugamba nti oluvannyuma gundi najja oluvannyuma gundi najja okkirizibwa okugamba nti thummata khadijatun oluvannyuma khadija najja naye mu arabic which is ordinary olulimi olwa bulijjo olutali tekinico oyinza okwogera enjogera y'omuntu owa bulijjo noga ti ja'at fatimatu thumma khadijatun la mania min dhalik oba oyinza okugamba thummat oba thummata kyoba oyagadde thummata ate oluvannyuma lwa munaada ezo ebbiri almufradu al-alam ne annakira almaksuda oluvannyuma liddu hadihi tulinayo ekyennyuma ekya nakira eyo liddu kitegeeza opposite liddu kitegeeza opposite kitegeeza ekyennyuma abatamanyi luganda ekyennyuma ye opposite kibanguyira niwe tukugamba nti ekyennyuma ate ng'ogamba nti sikimanyi naye nga atugambye thummata oluvannyuma lwa munaada ezo ebbiri zatatubuulira tuziteekako fatha oba dhamma oba kasira agambye liddu hadhihi waliwo ekyennyuma kyekyo ekyogeddwa kakati tujja kutunulira ila akrabi madhkur ekyakwogerwa amangu ejyemabega tubadde ku annakiratul maksuda nakira naye nga gy'obadde oyagala ya rajulun rajulun nakira naye nga gwe gw'otegeeza kakati kyatugambye thummata oluvannyuma liddu hadhihi ekyennyuma kyeno nakira kati eri bweba ebadde eyitiddwa annakiratul maksuda nakira gy'obadde ogendereramu kati eno bw'atugamba nti oluvannyuma nakira nga kyennyuma kyeyo aba ategeeza nti annakira gairul maksuda nakira naye nga si ky'obadde ogenderera tosobola kugenda awantu ng'obadde osomesa n'ogamba musiraamu ekikulyaza amaanya munno kiki naye nga sina tolina gw'ogenderedde naye nga nkozesezza nakira ti musiraamu naye gwe olw'okuba gw'olyaza amaanya abadde n'ogatya omusajja oba ani yamubagulizaako nga khutuba gibalidde ku nzi nze nkozesezza nakira gw'oyagala okwefuula maarifa olw'enkolayo kakati kye kino kyatugambye nti thumma taliddu hadhihi oluvannyuma waliwo nakira nga kyennyuma kyeyo eyoyogeddwa babadde bagita nakiratu maksuda kati eno gyafunzizza ennyo ng'amanyi omuyizi ajja gitegeera gye bayita nakira gairul maksuda nakira nga si gy'ogenderedde tujja kulaba yeewererwa etya agambye fantabeh ba arat muntabihu ye muntu ali arat era intabaha kitegeeza omuntu afuuse arat azze mu mbeera y'okuba alert era intabaha tugamba oli azuukuse intabihi min annawm zuukuka ekiro era nabbaha kitegeeza azuukusizza man alladhi yunabbihuka min annawm ani akuzuukusa nga obadde weebase fantabe kizuukukire lwaki kino akitaddeko nfit fantabe kizuukukire lwansonga abantu tibaawula annakiratul maksuda ne annakira gairul maksuda era nga mu butazaawula ekizaalukukamu ekyo annakiratul maksuda bagenda ne bagiteekako
empeerezi nga ya njawulo ate ne nakira gairo maksuda ne bagiteekako empeerezi nga ya njawulo naye ng'ate sizi ezigisaana kyavudde kugamba nti fantabe labuukirira nakira almaksuda ne nakira gairo maksuda lwaki ozirabuukirira kubanga ekisalawo nti kino newankubadde njatudde nga nakira bwongo obwo bwe busalawo nti nesinda gwe ŋŋenderedde kyebava bagiyita nakiratu ghayr annakiratu almaksuda era ggwe oba ogambye nati musiraamu lekeraawo obulyaza amaanyi oyinza okubanga mu butuufu okozesezza nakira naye nga maksuda olina gw'ogenderedde gw'omanyi kuba tugenda ku bituuti ne batukuba akaama seeka leero oyogera ku masabo engeri gyoziwa neebutambala alina otandika noga baddanga abalina amasabo nga nze nkozesezza nakira paka oliro yeeteekako maarifa lwemwalimu yantegedde atya naam thumma kati awo tufunye twakafuna gundi ssatu wakafuna munada ssatu almufradu alalam annakiratu almaksuda annakiratu gairu almaksuda thumma almudaf oluvanyuma tufunye nenakira ali mudaf kati ono gwe nabagambye nti waliwo gwe bayita almufradu alalam almufrad nga si mudaf akitegeeza erinnya bwe linajja nga munada naye nga liri mudaf ero tebaliyita mufrad akwe ke kannyonnyola kiri kye nabagambye nti almufrad tekitegeeza ki tekitegeeza sinjula wano thumma oluvanyuma almudaf erinnya erya mudaf newankubadde tannalituwa ayinza n'okuba teyalireeteddeko kyakulabirako naye ka mbaleetere erinnya erya mudaf mulaba abdullahi naam njagala tutunuulire erinnya abdullahi tutunuulire erinnya abdullahi bwe tuba tutunuulidde erinnya abdullahi eryo lirimu mudaf ne mudaf ilaihi abdu ye mudaf ate allahi ye mudaf ilaihi mudaf kitegeeza ekintu kyoyongereza ekyongerezeddwako ate mudaf ilaihi kyoyo kyeweyambisiza okwongereza ku kino kati we tugamba nti abdullahi omuddu wa allah uza tukimanyi bulungi nti mudafu ilaihi nga lyerinnya liri erisembyeyo liba lya kasira era kati bwe tunayingira ndoza kusoma okuddako almajruratu min al asma amannya agakasira nja kusangayo ne almudaf ilaihi gabonagamba masijidu nabiyi omuzikiti gwa nabbi kati eno annabiyi eba mudafu ilaihi qalamu muhammadin ekalaamu ya muhammad buli lwoddira ekintu n'okigabira omulala erinnya lyoyo gw'okigabidde ennyukuta esembayo eteekwa kuba yakasira kitaabu muhammadin onaagamba nti kitaabu muhammadun gw'onaamanya gamba kitaabu muhammadin kati ne abdullahi omuddu wa allah ne bannatawhidi batugaana abdulmuttalibi banna aqida balitugaana oddituuba omuddu wa muttalibi kubanga erinnya abdu ligenda nalya allah newakati waliwoawo ebigambo bingi yaa yalina omuddu we nga bamuyita abdulmuttalibi naye ebyosi bye tuliko kakati njagala obbagamba nti bw'ogamba nti abdullahi omuddu wa allah kati abdu ye mudaf kati mudaf eyo bwe tuba twagala ogikoowoola naye ng'ebaddeko idaafa tugamba ya abdallahi masha allah tokkirizibwa kugamba nti ya abdullahi aa gamba ya ibadallahi abanga baddu ba allah tokkirizibwa kugamba ya ibaadu iyi ng'ate ya etegeeza unaadi nkoowoola ng'ate bw'okoowoola beba mafuulu bihi bwe bakoleddwako ekikolwa ate n'ogamba nti ya ibadallahi mwana wattu oba otaniddwa bwe mba sikiyise kusobya pozzi era ne wano waliwo ke njagala obbagamba nga bwe nabagambye nti olumu tukweka halufu nida ennyukutayo okkoowoola oyinza okuba ng'ogenda kutandika kusomesa n'ogamba ya ibadallahi abanga abaddu ba allah amakulu oba otegeeza unaadi ibadallahi nkoowoola baddu ba allah ne linafrida jadalan let's presume tusooke tukitwale for the sake of discussion nti
harufu nida ngenda jikweka. Atukubo ngenda jikweka. Tokirizu wa gamba. Ibadullahi. Ibadullahi. Nida. Gamba. Ibadallahi. Wachi. Kubanga. Ibada wano mafuulu bihi. Eno ya jokwese. Ebe batena makuru waka gamba. Unadi nkora. Adiru nkora. Mwicho tokirizu wa kuhimi ila basi ya mnoga. Ibadullahi. Mujakubanga gambi. Unadi ibadullahi. Atemu nwarabu chitajia. Gamba ibadallahi. Ilaba anji chima ganti. Elinya tirita andika na fatha. Elinya mwarabu tirita andika na dhamma. Wacha atengamba ibadallahi. Obo inachobu siza masonti. Ya ujikwese ugwezi. Ewa echikulwe chikamati unadi. Masha Allah. Biliye bisose tujabu wakebi okula bilapu. Nga annakira tun maksuda ni nakira gaibu maksuda. Akatu gambi thumma li mudhafu. Uluwanyuma mudhafu na yumu ana watu. E, na yeba munada nga chechike choku na almufradu la alamu chichisose. Annakira tun maksuda chechoku wili. Annakira tugayiru maksuda chechoku satu. Al mudhafu chechoku na. Ilatu libabuze libuzo. Kam anwa bikabi meka al munada vya munada. Kutanka anwa ul munada. Kabi ya munada al-awwal uchisoka al-mufradu al-alam. Echoku wili an-nakiratu al-maksuda. Echoku satu an-nakiratu gairu al-maksuda. Echoku na al-mudhaf. Aonu nga tutukami ntu webi ukulabi laku. Aywa. Wal-mushabahu bihi. Neri nya ovako odua eyefana anjiriza mudhaf. Eyefana anjiriza mudhaf. Era wano wenyagara okubagambira kinnabagambye wasooka ati al-mufrad kyali kitegeeza erinnya nga si mudhaf ng'era si shibuhu al-mudhaf obanga si al-mushabbahu bil-mudhaf si mudhafu nga abdullahi kitugati abdullahi takoworwa nitujja kulaba abawadhamma obayebayo wafati ate al-mushabbahu bil-mudhaf eyefaananyiriza mudhaf يفانا ينسى مضاف يا روى سننت يا عبد الله عبد ونو مبتوف أبا مضاف نيتبانيت من ورابو صبرا أقاما يا عبدا لله إيه كتيا أبا يفانا ينسى مضاف نينغس مضاف يا عبد الله إيه لا صبرا أقسم سننغاما يا عبادا لله يبقى مشبه بالمضاف وبشبه المضاف نيتكوز سي غابات ومازي تيتغيرا ومنا غيدا نينغامبا ان الحمد نينغامبا ان الحمد لله بمسمو غونو غنيني نغاما ان الحمد لله يرولينا يانغامبا سيكا غوا و و انجاتلا جي واتشاتو ديت توجيماني Wagambi inna alhamdulillah. Nesju kilanti zendali nso misa wawali muboba chimanyi. Uli ya vabali nangama naka uliliza ka audio. Na ye wagambi inna alhamdulillah. Tine mwalfatiha wensoma. Tuwalu weta avu mwalfatiha usemwe wotio. Nebu unavu usemwe wote swala yote jakufa. Chita mwakubanga tuwali chibuwanfu bukalu wakubati uchiyunga. Na yukirizu wakati inna alhamdulillah. Mwoyogera mwotani kwa kolachi. Mwoyosomuro gamba. Inna mawe ya ibadan lillahi. Chukula bila kechira. Hari ul kitabi umusomiwe chitabo. Hari umudhaf al kitabi mudhaf ilayhi. Wimamu kowra nga mudhaf. Hari onu ngamba. Ya qari al kitabi. Ya qari al kitabi. Wagebo umusomiwe chitabo. Nebu imbanja gaddi. والمضاف يبينغا المشبه بالمضاف يفانا نيرزا مضاف غامبا يا قارئا الكتاب صبرو غامبا بويت يا قارئا الكتاب ويا قارئا للكتاب يجب ايتا المشبه بالمضاف بارك الله فيكم فتتسو سكسر ينجتو ان شاء الله مكسيني متوغندا وكن ينوريرا امبيريرا يابيري يبيري وقلو Atugambio muwanisi. Umuiza atali alati. Atuja gambe visoke vivi libi ebiru wa. Neumuiza alipabade muntabi hon.
ويقظن عبد أراتش الجامع ابسوس ببرية المفرد العلم للنكرة المقصودة ما شاء الله نياني من نيم يزوجوا كوسى ولو بيبعت يبسوكا ببرية بعد ما نيجي ببرية روا واو ابسوس نيجو إيه من نيم يزون نزنسي تكريزوا نوجامع abana asoka ababiri okwanukula ekibuuzo nokye swagala mu falsafa oba filosofe nti ate basooka batya ababiri ye kiri mu nnimi zonna ezoogerwa wansi w'eggulu fal awwalani munada ezisoose ebbiri esooka almufradu lalam nga yo si ya si mudaafu era si mushabbahu bilmudaafu ibaita almufradu lalam ata nakira tulmaksuda zezo zaga mit fal awwalani ebisoose ebibiri ye mufradu alalam ne nakira tulmaksuda ibnihima bizimbe constructive them bizimbe bidhammi kudhamma bizimbe na dhamma wagama ati bizimbe doza mukimanyi mu warabu idha kanat alkalimatu mabniyatan fi lughati alarabi ekigambo bwe kiba nga kizimbe mu lulimi oluwarabu kitegeeza ati gairu mu'raba tichuwele wako mperezi jobo ya gade katitadeko fatha, katitadeko sukunu, katitadeko dhamma haka dha takuno kalboni yati wechi chyo, wechi machazi mbibwa by default, mubuzari wacho kakati, fal awalani ya bibi inga ibadde mufradu na alam ngirinya tilibadde mudhaf kwa mshabahu bil mudhaf nga zaid, zaid si mudhaf ila si mshabahu bil mudhaf ogamba ya zaid echo eryo lizimbe na dhamma gamba ya zaidu kina bagambye kibacho mutonto miono ewamu nokubanga tusoma manya ga fatha bachi ya sosa ga dhamma singa nalinzi la akastuha nali baddembe bibula faqaddamtu nemba na soso waza ma akharahu ateye ki yasembyayo nerasi tujja kigala mwana watu wabagamye tia ebi agamanya agasose go gazimbe na dhamma ajja tuwe byokulabira nenze wembanga mu preemptinze oba mwesose usobolo gama tia zaidu iyo jibaita alalam almufrad alalam ya zaidu jizimbe ku dhamma era mwana watu bobo werera eri irabuga ya harufu nida زايدون منادى مبني على الضم في محل النصب مقاول ده يا زايد يا حرف النداء زايدون منادى وينزغا زايدون مبني على الضم لانه مفرد علم ويغدو غزي نيو ومراتن نيو وهو في محل النصب eri mu kifo kya fatiha gene maso wal awwalani amanya gasosa abiri ga munada ibnihima bidhammi gazimbire ku dhamma walurin ne bwini na janga lya fatiha obachi era annakira tul maqsuda tujamula batujamula bal nakira tul maqsuda naam au ma yanubu anhu obaga zimbire ku kikiki ekikikirira dhamma au teka waka subi pozingawo wanagambe gazimbire kutamma atebwa bwamaze dafanti oba ekikikirira dhamma oba ebikikirira dhamma mu bimanyi ekyo kulabirako arrajulu omusajja eyo dhamma dhahira nesinga ngamba nti almusa akave kwa almusa ningamba ningamba atya ningamba nti mustafa oba ningamba nti isa wani ngama nti Musa singa ngama nti jaa Musa Musa kifochi abamuchi abamukozi fa'il fa'iba abamuchi abawa dhamma netu hizo ngama nti jaa fi'il madhi Musa fa'il netu ngama nti marfu'u bi dhamma wani netu ngama nti mabniyu ni ala dhamma oba chakula bila kechilala jaa rajulani abasajja babiri bazze
kakati rajulani twasoma nti almuthanna yurfa bil alif muthanna dhamma ya yuba alif yeze rajulani kati yeyo huwa alladhi naba ani dham yechikiridde dhamma nga nyonyodde byawala yes eyo alif yechikiridde dhamma muzaidu ekyo jaa zaidun singa ngamba jaa zaidani tuinzo gati mabu ni ala dhamma nedda wano tuja gati niyabatan ani dhamma oba zaiduna ngaba zaidi baju wal almuslimuna ninga jaa azaiduna oba zaiduna bazaidi bazze erango gamati mabu ni ala dhamma nedda erinya lyo neri nabanga lya dhamma ninga naba ani dhamma nalyo kirizibwa odi kozesa ko almufrad العلم فالأولان ابنهما بالضم أو ما ينوب عنه يبسو كبيومبي بزمي لكضم وبيكنا اتشكري لضم غابي بغابي يا ذا الفهم وانجب ونيني كتكيرا ايه اكتكا مواكا سوندا ويزولي انتيوان بتكيرا واسي بتكيرا نعم اكو كولاكو إثارة اكو كسيكولا يا ذا الفهم wange nyine kutegera kati agenda kutuwe byokulabira ku takulu ogamba kati ngatudda waguru ku almufradu alalam ngatudda waguru ne ku nakira almaqsuda agambi takulu ogamba ti ya shaykhu wange sheikh waya zuhair wange nao wange zuhair Wati yeso se nachigamba ti ya Zuhair. Luwa nimana zako ndi ya Shaykh. Luwachi. Kuwanga Zuhair. Ye almufradu alalam. Gariji ya soko kunyonyola. Shaykh ye nakira almaksuda. Shaykhu ye nakira almaksuda. Luwachi Shaykhu nakira maksuda. Nakira maksuda ne almufradu alalam. Ya tugame tubiteke kudamba. Katite geza. المفرد العالم وقال يا زهير توكيدز وقامت يا زهيرة قامت يا زهير وقامت زهير مبني على الضمة في محل النصب لأنه منادى لأنه منادى أكو مكتقي لغلونجي بإذن الله تبارك وتعالى أتي الشيخ وقامت يا زهير وكمان يانغا يبروبر نون موي المفرد العالم Zuhair tusobola jisako alifunela. Tusobola. Mwakubado okilizo gantu Zuhairani. Bazuhairi wababili. Bazuhairuna. Wabazuhairi ngabanji. Ya Shaykh. Seka wada itawa wawomu zei nogama. Ya Shaykh. Ni mwakubadeba nakira ngulaba. Tekubadeko alifunela. Ngira kuliko ne tanwini wasema. Ya Shaykh on. Neyo bajita nakira almaksuda. Nakira naenga. Oh, you go to the Zakudarago. He is the one you are intending to call out. You go again to Kubati or Kowora. Ati Agogaba Gadama. Ya Muhammad, Ya Zaid, Ya Zuhair. Nakira al Maksuda Mujtegeti. Walbaki Nayeri Sigate. Fansuipanda who you be telling a good Dara Fatha, La Rair, Twalich Talifat. لا غير كوكامات ليس إلا توالي تتالفت ما شاء الله لكن في تبي أتجهز أنتي في تبي أتجهز أنتي والباقي إيريسيجادي أتجهز أشي ميزكوي نعم نجعلك ما تجهز تجي أتجهز أنتي والباقي نيريسيجادي يبي تك كوف فتحة يلي أتجهز مضافينو ني المشبه بالمضاف المضاف ني مشبه بالمضاف وتتعلق لك يكسب منادي يكسب النكرة غير المقصودة نكرة نينغا توجي ووجي سيسيقو جيدر الدي يتكي كفتها نيري نكرة المقصودة نغا يا شيخ تاتولي تدي شاكولي بلكو تاد نكرة تالي مقصودة Mwinzo kubango usome saba silamu. Neye oliku chituti uvoli maso gabu. No gamba, ya aliyan itakilla. Wange ali tia Allah.
awolokuba eno nakira gairu maksuda nakira eno si togenderedde ali yennyini wabula gw'ogenderedde musiraamu yenna ogamba ya aliyan ittaqillah era nzukira lumu omugenzi Sheikh Abdul Karim yali asomesebwa Aisa awo ku Bilal n'agenda akoona ku linnya lya Abdullah nagamba ati Abdullah newankubadde onyumirwa okusala ekirevu yes naye mu nnaku zino ekkumi kyesonyiwe mwalimu sheikh ng'ayitibwa Abdullah yatuukirira nze n'angamba sheikh lwaki annondoola njagala okuwa ekyokulabirako bw'aba agambye nti Abdullah ataddeko nti mutabani wa gundi azaalibwa ejindi n'azaalibwa ejindi eyo tugiyita nakira gairu lmaksuda ni waliwo lw'okigenderera nga nakira maksuda n'ogamba ya shaikhan owange ggwe sheikh nga ddala ali mu lujjudde lw'abantu ne bagiyita nakira mawe gairu lmaksuda nga si gw'ogenderedde eba ya fatha kubanga atugambye walbaqi munaade ez'ebikesi ebisatu ebisigadde fansibannahu bitekereko ddala fatha eno nuuni gyaleese nti fansibanna eyo nuuni taukidi ya kakasa so yali badde agamba fansibuhu bitekeko fatha la ghairu toteekako mpeerezi ndala kifatha oba kasiro oba sukuuni amakulu anakira gairu lmaksuda nakira nga gy'ogenda okukozesa naye nga omuntu si gw'ogendereredde ddala osobola okugamba nti ya shaikhan ya tilmithan entabe kati ng'eyo sibalaba naye nnyinza okirowooza nti waliwo omuyizi atakaddeeyo birowoozo ne ŋŋamba ya tilmithan entabe owange muyizi tekayo ebirowoozo ba alat kitegeeza nkozeseza tilmithan nakira naye nga nina gwe ŋŋenderedde oba oliawo webadde ntunulaku nendaba asumagidde oyo tumuteekako fatiha kitegeeza nakira almaksuda agendako dhamma annakira gairu lmaksuda tuteekako dhamma emami confusing eze munabitereza naam ekirala kyoteekako dhamma fatiha nga bwagambye nti walbaqi ebisigadde ye munaada eyookuna almudaafu gamba ya abdallahi ya ibadallahi يا زوج فاطمة يا رئيس الدولة يا كليم الله أنت أتقامي والباقي فالسفرنا يبس قدي أتو مهزي عينو قاتي بدي أبي بدي أتقامي بزي بيرا قطمة أتو منادس أتوزيس قدي سوسي يا النكرة غير المقصودة يجتك كو فتحة يا وقامي يا رجلا وينا كو جندي للدلع وين جو قول وينا كو بدنا يوزون تيفني يوزون قاتي يجنز مكتو وينا تفنا مزي نوغا يا رجلا ارجع الى الخلاء فتوضع دم خلاء فنوزو يا رجلا اعد الوضوء جد وانج مسجع كتين يتجيرا نينغو كوزيسيزا نكرا ninga gairu maksuda mashaallah gairu maksuda ninga ye yajja okwevumula naam ekirala atugambye walbaqi fansibuhu tulabye annakira gairu lmaksuda netulaba ne almudaafu katulabe ne almushabbahu bihi erinnya eryefaananyiriza mudaafu ninga si mudaafu ddala ninga osobola ogitetekanya neba mudaafu katusooke tulabe mudaafu tugamba ya akila ttaami eyo mudaafu owange omuli w'emmere ya akila ttaami owange omuli w'emmere kati eyo ye mudaafu eri direct kati ate almushabbahu bilmudaafu eyefaananyiriza mudaafu ya qari alqur'ana يا قارئ القرآن يس كتقارئ وانو إبا مشبه بالمضاف نهيه تكو